Parking eso mese kugwanga. Era ntaasa abagwagwa. Abasirusiru. Abawumba tutu. Bebagenda okusiba. Bebagenda otwala makomera mutulekanire. Nze bajja events kino nkyogeranga omuntu alumirirwa ensiye. Ng'omuntu alumirirwa abavubuka. Ng'omuntu atali mu bintu bya kidiikuula. Ng'omuntu alina amanyi nti obwavu buluma. Ng'omuntu abeera mu bwavu. Ng'omuntu abeera mu babooda. Ng'omuntu eddoboozi ly'abantu. Nze n'eddoboozi ly'aba NRM. Ndidobozi ya NUP, ndidobozi ya DP, ndidobozi ya FDC, ate ndi self-made. Naye abaganda bagamba enswera ekwagala yekugwa kubwa. Bobi Wine njagala otuula mu kiraaso oyige. Nkikubuliranga mukasa, ate nkubuliranga muganda munno, ate nkubuliranga omuntu akwagala. Sigenda kuvuma, naye ngenda kwogera facts. Okule oleme kuubisa ggwanga. Saagala Bobi Wine bantu bakulabenga ddiikuula. Saagala bantu bakulabenga political failure. Kubanga gwomu abadde abavubuka batuzizaamu essuubi. Ogagawazizza abantu bangi, muweesezza abantu bangi emirimu. Kati nze buli okola ebyekisiru ne sikugamba mba nkusimiddeko ettaka. Kitegeeza mba munnanfuusi, mbeera wankwe. Gwalaba vidiyo eno ngikoledde Bobi Wine nga muganda we mukasa. Bobi Wine olina okukula ova mu bintu ebyekyana ekito. Nawulira toteekateeka kwerayiza. Bobi Wine ebyokwerayiza bigenda kufuula kinakatemba kiddiikuula ekikupa Museveni byakola. Saawa eno tolina kudda mu bintu byakyana ky'okwerayiza. Bobi Wine ekirala oyogera nnyo, kendeeza mu kwogera ennyo. Wano watugamba tufune endagamuntu ne tuzifuna. N'otugamba bwe mufuna endagamuntu mugende mulonde, taata twalonda. Bwe watugamba okulonda muzeyi Bobi Wine nga twalonda, twakuwa obululu. N'otugamba omusajja ono tajja kusukka Maachi tuli mu Meeyi. Bobi Kanyini n'otugamba tajja kulayira, Museveni agenda kulayira. Ekyamazeemu amaanyi nze nga bajjo, era nkoze vidiyo eno nga ndi mugonvu, sira na maanyi googera. Juba balina ababaka b'ebikomansimbi n'obagamba Museveni ne bw'anaalayira situlaga etandika butandisi. Bobi Wine kiki kyotatugambye era oba otegeeza ki? Nze nga bajjo nkubira bannayuganda omulanga twekwatekwate buli mwanyweze munne omusajja atufera change. Focus yagiteeka mu kuvuma Museveni. Focus ya Bobi Wine yagiteeka mu kukyawa Museveni. So mu kukyusa gavumenti oba okuleta change gye mwali mwagala. Era gano amagezi kanga muwe mu luzungu Bobi Wine. Njagala kino okitegeere. Kubanga Bobi Wine, you must stop talking a lot on your enemies or opponents, especially when they are quiet. But it makes them stronger. I'm sure chikamo chogodo tuddamu tugambanga bannayuganda tomusajja tumuwadde ekisanja kimu, tumuwaddeyo kimu kyokatadda kukiddako. Kati Bobi Wine tukole kifa abantu abakwesiga. And you must stop inciting people's desires at the cost of their lives. As for you are gaining fame and popularity. Mpulira nnaku nti byoyimba si byotegeeza. Watugamba manya sayizi ogweyo nga walemo gimanya. Wakati n'otugamba nti bw'otandikanga olutalo nga weesiza mikwano gyo obeera onsaasidde. If you stand on the truth, you always stand alone. Ne gwe nkulaba oba ng'ona wabuteeka mu international community. Amagezi go gonna waddira amaanyi n'ogajja mu bannansi. Kati wonna otunuulidde bazungu, wonna abantu bakulabanga papetu w'abazungu, n'otumanya nti omusajja Mugabe yafuga Zimbabwe emyaka gino gye yayagala paka bannansi bwe bamwejjiramu obuyinza. Abazungu tebasobola kuyamba Bobi Wine. Abazungu 2026 bagenda kubuukira ku muntu mulala. Labira ku European Union yazungira ewuwo n'egenda eba Besigye yafundika ewa Museveni agijerega. Nebuuza abakadde aba NUP mukola ki mu kiseera kino? Bobi Wine wabeetaagira omwana mwino omubuulirira, omwana atomedde. Fe abantu abamu abayonka amata n'abalya ku mitwe gy'emmamba abatali bibakisi bya social media tulowooza Bobi Wine enjaga gye yali anywa kati yayongeramu akabaani. It will end up in Butabika. Omwana agenda bagwako eddalu. Paulo Kawanga Ssemwogerere Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi, Oweekitiibwa John Katende Ssembajjwe, mutaase omwana mumubuulira agenda. Omwana sawa zino eyandi batawo bannayuganda
Moses Hope yandibadde azza Buganda bumu kubanga bannayuganda bali divided yandibadde afokasika ku bizibu bya bannayuganda nga talina kunenya ruling government kubanga ne ruling government yennyini erina okubeerawo. They have to survive. Sawas Bobi Wine yandibadde nga uniting factor yandibadde muzaŋŋanda naye kati ali mu kukola bintu bitaliiyo kasaba manyi omuntu ka visa nga alipirako. Oh my God. Ekirala Bobi Wine lekera okwetunda ng'Omuganda olina okwetunda nga Munnayuganda. Museveni kyakusinga yeetunda nga Munnayuganda gwe weetunda ng'Omuganda. That's why other tribes zagana okwegattako. Bobi Wine olina okuba n'empisa. You must respect the elders. Buli respecting abantu abakulu buli lwafuma Museveni n'omuyisaamu amaaso alina abantu abakulu abamulabirako ate nga mu bintu by'okufuga eggwanga olina okonvinsinga elite class ekwegatteko naye kati bakulabanga bajjo. Kati nze naye tetulina njalo ffenna batuyita bahuligani. Kati Bobi Wine ebajjo tosobola kwawula. Bajjo gwe bayita omulalu ye new version ya Bobi Wine. Tufaanagana. Va mu politics w'okukyamuukiriza abantu Bobi Wine okubalimbalimba. Watulimba wano nti olina kuba mufu, olina kuba nga wawaŋŋanguka, oba olina kubeera mu kkomera nga tofuuse president. Kati nkulaba Magere, Banubia Nibe bali mu kkomera, ba Edi Mutwe bali mu kkomera. That's why abantu bwe baakubuuka nti obakyamuukiriza bwe wagenda ku street bakuba bukubi Sadafi teri yakwegattako kubanga baalaba nga tolina bwongo buyingira State House. Bobi Wine my brother, it's Mukasa telling you demonstration basiteekateeka, demonstration basiteeka mu ssente tebagwa bugwi siza kukyamuka siza bugumu kutisa abantu nakusibisa abantu. Wano Segerenya yakankubuuza Bobi Wine kooti y'abantu gye watugamba yakuwa ensala yaayo. Nalaba Segerenya yagezaako kugenda mu kooti y'abantu yafundikidde ali Nairobi ali mu Amerika. Njagala mumanye nti bannayuganda abalaba vidiyo eno ekizibu kya Uganda si Museveni, ekizibu kya Uganda eba opposition leaders abalina ddeya self interests abalina self interests nga tebasobola kwegatta nga bazanyira ku mitwe gyammwe. Bobi Wine embeera gyani bagiyita political masturbation. Kyebayita political masturbation mukimanyi? Political masturbation kwe kubeeranga state gyalimu gyebayita political masturbation kwe kulabanga akulembeza ebintu ebitagasa okusinga ebintu ebigasa. Tasobola kukola ku solutions z'Abannayuganda. Yali okukyayisa bukyayisa Museveni kuvuma government. He serves as a distraction from more important matters. Abamwagala nga nze mumugambe yeewummuzeeko kubanga naatera okufuuka political failure. Bobi Wine va ku bazungu ayikulayo okulabanga toli informed like me. Naye ndina obukodyo 10 obugenda okuyamba nkuze waggulu. Ekisooka ngenda suka nkumale mu amalogo ga international community ne Facebook nkubulira nti bannayuganda bennyini be balina okwekolera ku bizibu byabwe. Buli lwoli kulembeza abazungu mu struggle oba ogudde ddayo ku drawing board okulembeza abantu ba bulijjo. Bino mbigamba mpulira ennaku because okutte direction embi. Opulaninga kwerayiza, opulaninga kuleeta chaos, opulaninga kuddamu kusibisa baana basumbuwe bajjo. Nze kubanga abannuupu mikwano gyange baganda bange era mbayamba we mbasobodde. Bobi Wine stop being a dikuula. Genda ku drawing board oddeyo wansi ogambe mbali 226 kuba saawa zino abantu bakoye ebyobufuzi abaana bwe tebasoma obwavu bulinga obwavu bw'oli mu byakidiikuula. Bobi Wine Museveni ke yamaze okulayira wagudde tudde ku drawing board tukole plan B tukomewo ne structure empya tube bampisa tuleme kuvuma abantu tuwe abantu respect y'abakulu twetaaga ab'ebibiina byonna bwe oli wa NRM oba oli wa ADP wano watandika n'omulamu wange ogamba nti gwe oli wa NRM oba FDC gye wabivaako wasooka n'okuba Besigye n'agwa n'okuba ab'NRM ne bagwa n'okuba aba DP ne bagwa n'olowooza nti struggle yo wekka. Bobi Wine my friend si gwe struggle ya muntu atunda amenvu, struggle ya muntu owa bodaboda, struggle ya muntu abonaabona. Lekera okulowooza nti gwe Moses watufeera tutwale mu sseesuubize.
Watuka Museveni tatuka Mei tuli mu gwakutano my friend nja kuyita abantu bagambe kufuma kwa ne walo kufuma na kwetonda nengano kufa yo nyiza. Please be mature, stay up, rest your case and a deal of way ganyi matia necho chofunye mu struggle. Sasa abana bafunda bayasinika uma balita nabukenya abasagirinya babona at your expense goli mukungu. Oyetana mutokuluza tuli project ya Museveni olwa bintu byokola ebitali yose mpulira obulumi ng'omuntu abera mu bantu. Don't you ask yourself lwaki bajja agenda mawulira ne bamukubira endulu? Because I tell them the truth. Because they know me I speak the truth as it is. Njagala kufanga njogera mazima. Babi we umuzeko bamuntu byokwera izarayiza gendo de ku drawing board okole ebintu ebyababa na Uganda. Ekizibu kya Uganda sikufuma Museveni. Ekizibu kya Uganda kumalawo masomero mabi. Ekizibu kya Uganda kumalawo corruption. Ekizibu kya Uganda kuzimba malwaliro malungi. Ekizibu kya Uganda bwavu byolina kufocusingako va ku Museveni. Museveni is not a problem, is about to die. But focus on Uganda challenges affecting the people